Oluvannyuma lw'omuduumizi wa poliisi e Butambala Musa Kayongo okulaba amawulire agataliiko nfufu ku Sunday ewedde ng'abazadde ku ssomero lya Mayungwe Church of Uganda Primary School batuuzizza olukiiko nga baagala okusinkana omulabirizi okumuwulira ku nsonga z'omawulire gwe bagamba nti anyigiriza abasomesa DPC Kayongo ayingidde mu nsonga zino okulaba ng'azigonjola. Ono oluvannyuma lw'okusinkana abakwatibwawo ku nsonga eno atuuzizza olukiiko lw'abazadde ssaako n'abasomesa okusobola okusalira awamu amagezi abazadde balimu okujja abaana mu ssomero lino nga bwe baali bategeezezza. Mu lukiiko luno DPC Kayongo asabye abazadde n'abakakiika akafuzi ak'essomero okukomya okweyisaamu amaaso ate buli omu amanye w'alina okukoma lwe basobole okutambuza emirimu kubanga byonna bye bakola bifiiriza abaana. Balaba essomero lyatandika lirina okubeerawo, erinnya Mayungwe lirina okukweyongera nga abaana batabajja. Tuko bana bale basosemu. Tuba teteri abana bayisemu nga mugamaga bali wano. Ye Reverend Henry Frederick Matavunga mwawule gwalumiza okuvaako akabasa asabye abazadde okukomya okumwogera amafukuule yali n'ategeeza nti olw'enkolagana ezzibwa abasonyiye kubanga baali tebamanyi kye bakola nti era bali musiima agenze kyokka nga naye abasabye bamusonyiwe olw'ebibaddewo. Njagala munnongoke mu maaso gammwe bwe kiba nga tinali ku kyenda kubbako yimukoogambe nze nnakuwa siringi 10 tewaluleeta olwaleero ŋŋamba bwe nti nti olw'ebibi byange ebisinga obungi mbasaba munsonyiwe ebibi byange. Bwe muba nga temunsonyiye kati nze ebyange bibadde bye mbadde mpulira kummwe nze ebyange mbibasonyiye. Ye akulira akakiiko k'abazadde Isakali Bosa agambye entalo bazimaze n'abaana baabwe batandise okusoma. Tutandika n'olunene ku lw'enkya mukomyewo abaana essomero lyaffe tuliguddewo tutandika okusoma. Asimye Bukedde TV akensuso olw'okulaga ensonga zaabwe tikubanga kyekibatuusizza kukkaanya. Mulimu omunene gwe mutukoledde kubanga mmwe mututaddewo okulaba ng'essomero lyaffe likola ki likomawo ate okutandika okusomesa abaana. Era tubeebaliza ddala nti n'olulala bwe tubayitanga mujjanga ne mutukola ki ne mutudduukirira. Bo abazadde bakkiriza okukomyawo abaana mu ssomero n'okutambula n'omukulu w'essomero omupya aleeteddwa nga DPC bw'abasabye. Oluvannyuma omukulu w'essomero omupya Ruth Birike ayogeddeko gye bali n'asuubiza okukolagana nabo obulungi ng'omukulu w'essomero yaliwo. Era ekyo mujja basuubiza nti bwe munaaba nga muneesize nja kusomesa nga misakasajja bw'abadde akola ki okusomesa. Mbasaba bannange ekikulu okusinga kwa byonna tukwatagane. Oluvannyuma omuduumizi wa poliisi e Butambala Kayongo asabye akulira akakiiko k'abazadde n'omwawule okwegwako mifuba okuzzaayo enkolagana era ne bakikola. Agnes Najuma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.